Sobodde okuba ateegattandika nago ga munywanyi waffe gwe bayita Abe Musinguzi, nga bayita Abitex Kikofiira, abamumanyi obulungi. Yatandika dda okutegeka ebintu by'okutegeka myaka gyadda. Bapojo Bukafero yabategekawo, baba basudde bonna, yasobola okuba ate nga abategekako. Kati ono omukulu olunaku lwajja asobodde okuba ate nga ayisa ekiwandiiko. Sooka okiwulire. Ffenna abali mu entertainment industry, okwekalakaasa okw'emirembe tukuŋŋaaniye ku National Theatre ku Friday eno. Abitex ng'akunga bapromota bonna n'abasobodde okuba ate nga bafuna mu ndongo eno, batwalire President Museveni ekiwandiiko e Nakasero nga bamubanja okuggulawo emirimu gyabwe. Era omukulu nosobodde okuba ate nga mufunako omukulu wa Abitex atubuulire enteekateeka eno. Bagamba nti sente baazifuna era bapromota ab'enjawulo babadde bali mu pate, bali mbitafutafu. Weekend esobodde okuba ate nga ziyita, twalirako omukulu gwe bayita Balunywa, yali alina oba embaga. Abitex agamba nti yayingizawo V8. Akadde kano omusajja agamba nti abanja pulezidenti oba ayagala alumirweko bapromota ab'enjawulo, alina V8 mpya. Omukulu gwe bayita Balamu yaguddewo lediyo empya. Be bamu ku balumirirwa era ng'agamba nti akadde kano baagala batwalire pulezidenti ekiwandiiko. Olowooza omukulu wa Bitex kikyabala? Nsobodde okuba ate nga njogera naye atubuulire. Agambye nti okwekalakaasa gyekuli, agamba bw'ati: Tugenda kubeerawo ku Lwokutaano obutali bumativu olw'okutuggala ebbanga lyonna n'obusente bwaffe bwe baatusuubiza okubuwa bapolomota okubayambako, kuba nti baganye okubawa. Tugenda kukwata ekiwandiiko kyaffe tukitwala Nakasero olwa pulezidenti, tumujjukize ayinza okuba nga yatuggala natwerabira okuggula, kuba abalala bonna yabaggula, ffe ffekka ffe. Abitex wuuyo Musinguzi, musajja munnamasaka oyo yategeka ebivvulu myaka gyadda nnyo. Yasobola okuba ate ng'ategeka buli muyimbi yenna ali wano mu Uganda, yasobola okuba ate ng'amutegekako. Ye mukulu oyo kati akunga bonna bannabitone bonna abali mu entertainment industry abasobodde okuba ate nga balumirwa, naye nga wadde okwekalakasa kubaddewo kungi nnyo, abalala babakwata naye Abitex tebamukwata. Kyekibuuzo, lwaki? Oba aseetinga banne? Abitex sobodde okuba ate nga tumubuuza, agambye nti poliisi ayogeddeko nayo era babawadde ekiwandiiko ekibatwala mu maaso. Katulinde ku Lwokutaano. Twabawandikidde, poliisi tugiwandiikidde, bonna bekikwatako. Kwekalakasa okw'emirembe kukkirizibwa, tubategeeza kutegeeza era twabategeezezza. Tujja kubeerawo awo ssaawa 5 era ku mirembe, kubanga era tuli bantu ba mirembe. Ssaawa 5 olunaku olwokutaano, abali mu ndongo, abayimbi, bakomediyani, bonna abakoseddwa olw'okuggala ebivvulu omwaka omulamba, tujja kubeerawo awo. Aya basi, Abitex kati omukulu Abitex obudde okuba ate nga mubuuza nga bagamba nti nasobola okuba ate nga mpulyako nga bagamba nti Abitex y'omu kubasobola okufuna akasente akasooka akabapulomota abaali abato. Wabula Abitex ategeeza bw'ati, agamba nti bapulomota abasooka basobola okufuna akasente kaali kakweyozaako nnaku yaabwe. Esooka olyo ye bwagambye nti akasente kaali katono, abagenda eggulu lwakuba ye yejjeemu. Waliwo bapulomota abaali obubi, abalumba eno sale musale, baalinga 108. Awo we baasooka okufiibwako, abaafunayo emiliyoni 10, abaafunayo 8, abaafunayo 5, abaafuna 4, abaafuna 2. Sente ezo ziwulikika nnyo ng'ozoogedde, naye bwe zituuka okuzitemeratemera omu ku omu, ate zifuuka ezitalina nnyo makulu gali awo, naye ng'era zaabayambako era ne zibatambuza tambuzaako abazi. Aya basi, kati sente zemubanja zabaani? Sente zebabanja, Abitex ategeeza, zabapromota abanene bwowulira babalamu Abitex Promotion, babalunywa abo baketi Promotion. Kati baagala okuba ate nga bawekerako bapromota abato, mugende muwerekera abakulu bano. Bwe banakwata abato, abakulu ne badduka. Abitex wuno agamba nti ba babanja be bano abakulu baketi babitex bonna, babalamu ba Mutima Entertainment. Bapromota bonna abakulu n'abato, abakulu bonna bemumanyi balinga 300 n'okusoba, bonna abanene abamanyi abategeka omwaka ebivulu ebinene n'abalala bonna era abatwetooloddeko. Nga bwemanyi era nti abanene babeera batono, naye era bano abatali banene ne basinga obungi. Abitex akyatugamba ono omukulu no yakulira ekibiina kye bayita National Promoters Association. Wadde ng'ebibiina bingi nnyo, osobodde okuba ate nga mubuuza ku mbeera nga wesobodde okuba ate ng'etambula. Abamu bagamba nti ebivvulu bino oba oliawo banaabigulawo nga pulezidenti amaze okulayira. Abitex osobodde okuba ate nga mubuuzaamu nga mugamba, bagamba nti mu State House otuukayo, oba obimanyiiko? Aŋambye bw'ati Abitex. Ekyo tekiri mu kumanya kwange, naye ffe kye tusinga okwetaaga kutuggulawo tukole ng'abalala bwe bakola, kubanga bwe nga biba si bya bufuzi ddala, lwaki baba tebatuggula nga abalala babaggula, nga n'abalala bakuŋŋanya n'abantu okusinga? Bw'otunuulira ekikuubo kisiiba kijjudde, owino asiiba ajjudde, amakyaki gajjula, abaana baddamu mu masomero, takisi zitambula, bbaasi zitambula. Kakati lwaki ogaana okuggula abateesiteesi b'ebivvulu nga be basinga okubeera organized kubanga buli ayingira tomukebera, tosobola gwe atalina masiki tetukukkiriza kuyingira, tosobola kuyingira nga tonaabye. Bwe kiba nga tewaliiwo byabufuzi byekwese mu mulimu gwaffe lwaki oba totuggulawo? Tetugenda kusirika tubeere abantu bafiire mu mayumba, babagobe mu mayumba nga tusirise kuba n'aba boda baamala kuvaayo, abaakeedi baamala kuvaayo, ab'amasomero baamala kuvaayo, aba takisi ne balyoka babaggula kati naffe tetugenda kusirika busirisi era tugenda kutuusa eddoboozi lyaffe ku Lwokutaano. Kibooko tetubimanyi kubanga tetuli bakozi ba ffujjo. Aya baasi okwekalakaasa kwonna okubadde mu Uganda Bitex ayinza okuba mu kwekalakaasa nga kikumi ayinza okuba akwatiddwako nga gumu ate tamalayo tasulayo wadde n'akamu olowooza lwaki wabula fulufiga gye buvuddeko asobola okuba ate nga ategeeza mabitex yakola atya nja kusaba abitex abeere musajja mukulu ate abeeremu ku magezi amatono nakugamba nti endowooza nsonga yankizo nyo mulugendo lw'okuwangula oba okulemererwa saagala abitex afaanane ebbajjo nenga nti obwongo obufu banga leeta zero n'ogigatako zero ttaano esigala ekola zero kati bajjo obwongo obufu atasobola kufumintiriza kati njagala abitex asigazeemu ak'obuntu kirajjukirwa nti abitex y'omu ku baagabira bapolomota abato ssente zaali tezimukwata nako n'azaawulako n'addamu n'agulako n'emmotoka n'akolerako oli omukazi w'ennyimba hmm. n'agenda n'agula nnyendo yonna hmm. ezo ssente zaali zaki we yavuddeyo n'agamba nti bapolomota tebafunanga ssente waliyo ssente za polomota eh, abakulu nazo gyeziri abeere musajja mukulu sekite musi ya njiningi hmm. eggwanga yonna yanyigirizibwa n'abasomesa n'abaki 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 nabo tebagenda kwereega nga ye kyemugamba kintu kimu nti afune emirimu gy'okukola abeereko yefuuleko busy sometimes aleme kufuuka kireerese nyo ajja kutama si yanyuma okulaba atama kubalwanira ewa, ewa General Saleh y'omu ku bagenda ewa Museveni agendera mu gomesi olugira nga amwegaana bagendera mu gomesi basiba emige nga abasiraamu abatalabaani olugira nga avaayo nga amwegaana ewa General Saleh bebagenda bebagebera sente General Saleh atama ali too much ne ku mulundi guno balwaniddeyo balwanye bana ekikofiira oba nekazibwe kapo oba naani ne Balamu balwanye ne beeyuza ne tukyagenda mu maaso n'omukulu wa Bitex ng'atubuulira ku nteekateeka gyesobodde okuba ate ng'ategeka ne bapromota ab'enjawulo sobodde okuba ate nga mubuuza ngamba nti waliwo enjawukana esobodde okuba ate nga zitwategeerako mu bapromota ab'enjawulo waliwo ebiwayo eby'enjawulo national promoters mbu ate waliwo baani baani abitex agambye nti bonna bakwatagana naye abakulu bonna ab'omulamwa bo bali bali ali nabo okuli balamu balunywa bonna baketti awo tewali njawukana nga omanyi nti ebintu byonna bibeeramu enjawukana abitex agamba bw'ati ekyo si kituufu essaawa zino mu music industry ffe tusinze ffe tusinga okubeera organize era tonnaba kutulabako nga tugenze nga batukubye kibooko ebibiina byali bibiri era ne tubegatta ne tufunamu ekibiina kimu kuba tukola omulimu okwo okweyawulayawula kuli mu balala naye nga bw'omanyi nti abantu abali awamu temubulamu era beerumaaluma naye ffe tuli wamu Abitex, Balamu, Ketti, Luba Event, Emma Event, Balunywa Event, Mutima Entertainment abo bonna bonna amannya gonna amanene bwe gaba nga gali wamu sirowoozaayo ate abatagenda kutwegattako. Ffe tuli bumu naye nga bw'omanyi nti tumaze omwaka mulamba nga tetukola abamu ebibiina ebibiina by'obufuzi bituwagira ekiri automatic tosobola kuki abasinga ba NRM balala si ba NRM kati bano bapromota abanene engeri gye bali abamu si ba NRM ziruddeyo bo balowooza nti bwe batuuka eri bawaayo byabwe ne batabalwanirira naye nga ekigambo ekituufu kiri nti tuli bumu tetunnaba kweyawulayawulamu. Aya basi Abitex nga ategeeza ku nteekateeka yonna era ategeeza nga baguddewo ebivvulu mu mwezi ogw'omukaaga asuubira okuba ate ng'atandika n'ekivvulu kya mwana muwala gwe bayita Sena Bata atugambye bw'ati ku ndongo y'abawala baffe egenda kutambula mukama nga bwe banaatuggula mukama nga akkiriza Serena Bata obuyimba mubulaba butambula nyimba tulina alubamu bbiri zonna tutta kamu kamu Serena akabi kalubi mwakawulira singa nti soke nyina muwala wange omulala muta Peace Larissa akayimba bakayita namba emu Rosena Mutebi naye ali mu kukola vidiyo oluyimba olulala kayimba akasooka ndi muyi nako kajja batuukako bandi egenda kutambula era ekivvulu tugenda kitongoza nga 25 ogw'omukaaga bakiyita Wekalubye concert era ku Maria Fulo abanaabeerawo bajja kukiraba tugenda kipakeginga bulungi. Ya Bitex omutegedde nsobodde okuba ate nga mubuuzaako Abitex enteekateeka eno egenda masa e Masaka side zeno ey'okuzimba ekijjukizo ky'amani basudde y'omu ku baali baategeka luli abajjukira obulungi nsobodde okumubuuzaako oba abimanyiiko agambye nze amuwadde n'amawulire. Sinaba kukitegeerako naye eyo omuzira waffe babaawo nga balina enteekateeka eyo egenda mu maaso nga bakkaanyiza ne famire sikiraba musitaani yemukwano. Omulidde Abitex wasobodde okuba ate ng'atugamba yayise ku mutuko gwa Facebook n'ategeeza nti ffenna abamu entertainment industry bagenda Nakasero okutwalira pulezidenti ekiwandiiko katulinde ku Lwokutaano Abitex bw'anaaba akwatiddwa abaneetabaalayo bonna. Fe tujja kuba ate nga tugobawa embeera yonna esobola okuba ate nga etambula. Aha, Abitex Promotions.